alien skin. Yeah. Is it the right move, Mayinja, call him an alien skin? Well, a chintu cha Mayinja. Hmm. Namulabye nga batadeye ngoma naye ng'engoma Mayinja agigoba. Bali na kulive nga Mayinja agoba ngoma n'asulamu. Ekisooka, Mayinja ng'omuntu yamanyi nti alien skin alika amasannyalaze. Yakikkiririzaamu kati nkuwulira sayidi ye ng'omuntu abirivi nga nti alien skin alika amasannyalaze. Ate ekyokulala nti Mayinja waali ali yekka yeetaaga omuntu olwaliro ng'endongo ojo ogiraba weetaagako attachment ku muntu yenna yenna. Kati saa ino gwatakola ki? Gwatayina ne w'otulya be yazirwana nabo. Buli omu yeeyawudde. Owema chinde wali kuweru kuyo omulaba ali jari. Yes, I know ajja kujja supporting. Ne, somehow awulira mu kifaananyi ntayagala mwenyi gako. Directly. Oshegera. Wotuli abakusaasira bonna bonna. Wenzo sanga ne Mayinja ne tayagala bamwenyi gako. Bade babuganye n'okwogera mu kuzika kwa Adam Lwana kusaasira. Oshegera. Ne bagamba mukolechi. So, okugende wa alien mu kifaananyi oba mu kaseera kaalimu. Nga ine kigenderwa yagategeka concert. Yagategeka concert. Nga anonya talkability. Yaraba kimukola ki kimugattako then we tudde eno mukutandika okukinnyonnyolako kimuteeka wa of course abantu ba alien buli omwakimanyi sibo inzo bala Serena onfuna naye singa agenda na mukozesa na amusemberera nga yabaze bulungi kyayina okuza konti buli wamusemberera ayite kigwera wa alien gwe sembere wa alien tukoogereko nga lero nti wagenze mu studio kati bira ko kyotukuba ekicho onfuna ne woroki ingireri. Normalo yingira studio mbune baku bengoma au. Ojamari izo sabio mudo mwami Mayinja. Ee, bamulete kaloriksi, ne chikopo cha chai. Ngero mgenyu waba. Kubanga ni mama wa alien. Ne mama wa alien yabaddewo. Era mama wa alien mbigambo bie. Yavudde je yavudde nga yagalaba ku mwami Mayinja. Kyovula bantu obwo obugenyi bwabadde butongole. Okitegeera. Naye nga mwami Mayinja ekiri ku ground kiraga. Nti abantu bali redo muwagira. According to grounds kyezoogera. People are ready mu bantu shomweri to support Ronald Mayinja. Omanyi kati Serena teba angono kyakali wa mowa owasimanya Africana. People's space. Serena tutunda. Asembye okuteka. Tutunda Serena bawo. Serena show yajijayo. Sigenda genda yeyo. Manyi you are setting me. Neze kyekugamba kiri kimu. Wotunulia Mayinja wa imiridde olwaliwo ku tebozi. Mayinja na atambudde. Atunze kemeza. Tebo abantu baziguze. Ate bakyagula tebo. Sija sija zibabulya n'ekyo bomanya. Wansi wagenda kuba Mayinja tebozi abantu bali mukuzigula ate bakyazigula. Mayinja oyongezeza ko kutunulia music we abana go bali mukuteka ku social media. Bili adala Mayinja ine nyimba. Okay. Nga mujemu buna kamu bubiri busatu ebyali mu politics. Nenge otulide nyimba za Mayinja love ezibulirira. Mayinja aine nyimba. Nze no Valentine nabadde nabera bila. Nenda tusenga atirwe luliko le trending. So Mayinja ali entatiza kutakola baina ya Crystal Panda ine ya King Sa ezaba kabako anajita mu bwangu. Ya Mayinja kwa tuobude buwede tu kena mchivulu chenarabie ne alien inga ya ina interest mu Mayinja on ground by the way amina mu interest era ne team alien nibo namba laba bamuita Fangon anko so bamuina mu interest na yenze Mayinja sigadde mugambe chintu chimu genda yuji bali ne wovayo tubale cha fechi ndako namukwaya kwetu ayi tumayiru ilu imba ateka tipazemu lebakula kari kalangu. Kari kalango of course. Buli omwakimanyi. Okay. Na ye musubiro kaba performing la kubanga agenda kaba kuba freestyle. Namukwaya ulimba agenda luyiza au wenyini kustage. Hey. Era ina ka beautiful kaya gala kajie muluimbo la kubanti kache wali. Kache uza. Producer yoyo gumulengere mabigawa. Wamita champion Moscan. Yako zengu meyo. Musajja wa alien skin Mayinja. Katulinde wechina gwera. So, tukena kuwa tuingira kanyuwe katangaza. Yeah. Na ye, tukole kupriti ni kolo. Oba, results engeje za danga, tisitekele keka. Pretty Nicole, iluwa chati.